Ngayogera keri bannamawulire omulamuzi Sarah Langa nga ye muwandiisi omukulu w'essiga eddamuzi ategeezezza nti ku nkomerero y'omwaka gw'ebyensimbi oguwedde akawunti yaabwe yaliko ssente ezisoba mu 26 ezirinze bannayuganda okuzinona oluvannyuma lw'emisango gyabwe okuggwa. Ku akawunti yaffe ya bail tulinawo 26 obw'abantu abatannaba kuba nga basaba okuddizibwa ssente zaabwe ze baateekayo mu banka. There are many unclear things about bail and the judiciary is currently in the process of working out bail guidelines which are going to bring clarity to many issues that surround bail that are not clear. Ssente zino ez'akakalu ka kkooti ziddizibwa oyo yekka abaatuukiriza obukwakuliza obugendera ku kweyimirirwa ne bwapa omusango gwamusinga era n'akola ekibonerezo. Zezaabo ababa bazimudde obukwakulizo buno gamba ng'okwebulankanya mu ntuula za kkooti ziweebwayo eri gavumenti. Bwe tuba nga tugenda okuddiza ssente zino tubagamba zirina akawunti erina okubeera mu mwanya gw'omuntu ayalimu wawabirwa. Ng'oyagala okuddizibwa ssente ze wasingayo ng'akakalu olina okuwandiikira kkooti yennyini eyakukkiriza okweyimirirwa era nga mu kusaba kuno olina okussaamu amannya g'amajjuvu, ekitundu gy'obeera, ennamba y'essimu n'akawunti eri mu linnya lyo. Ku bbaluwa gy'owandiika olina okugattako ffoomu kweyafunira akakalu ka kkooti, lisiiti kwasasulira mu bbanka ng'ekakasiddwa URA. Tulinawo abantu abamu ebipapula bibabulako nga lisiiti gye twogeddeko n'ekubulako. Tubawo amagezi weeba ekubuzeeko osobola okugenda mu kkooti n'okola ekirayiro gye tuyita state declaration. State declaration ejja kukuyambako kubanga ekola nga lisiiti eyabuze kubanga basobola okubanga bakuddiza ssente zo. Bino nga biwedde ogusigalidde guba gwa kkooti okukuddiza ssente zino era nga kitwala ebbanga eritasukka mu nnaku 15. Singa omuntu afa nga tannafuna ssente zino zisobolwa okusindikibwa ku akawunti y'oyo amusikidde oba aweereddwa obuvunaanyizibwa bw'okuddukanya ebintu by'omugenzi. The estate of the deceased person has a right to apply for this money to be paid to the estate of the deceased. Mu kiseera kino tewali bbanga ggere omuntu mw'alina okusabira ssente zino zimuddizibwe wabula ng'essiga eddamuzi lyagala kuleeta tteeka okussa ekkomo ku bbanga lino nga singa liyitawo ng'omuntu taziggyeeyo zisindikibwa mu ggwanika lya gavumenti. So the purpose of this brief this morning is to sensitize the public but also to remind those who have not collected their monies that they deposited in court when they were granted bail to do so. Olw'okuba nti bannayuganda bangi tebamanyi mitendera gino abalamuzi basabiddwa okubajjukizanga sinakindi n'okubayambako okutuukiriza emitendera gy'okuzifuna. Langa ategeezezza nti mu mateeka agakwata ku kakalu ge bali mu kubaga baagala kukendeeza ku mitendera gino ssente zino zisasulwe olunaku omuvunaanwa lw'eyejjeerezebwa oba lw'asalirwa omusango.